tugambe bali tetwesibira mizikiti tetukola darasa zokka tetukola mpaka za Qurani nedda tufulume tunonye ba Viola tunonye ba Margaret tunonye ba Suzani tugambe ba Peter ba Alex ba Jackson tubagambe basilamuke Allah kyabatenda na agama tuman ahsanal kaula mimman da ila Allah ani asinga kigambe kirungi okusinga omuntu akolola jajja mandwa na silamuka okusinga agamba Jackson omutamivu na silamuka okusinga agende wa Silivia malaye yetunda na mugamba nti silamuka naba mukwemu kumasula na jayingira obusilamu ani asinga kigambe kirungi wa Amina Swarehan nokubagamba nti enjagambi okubagamba nti omwenge mubi okubagamba nti embizimbi amairungi mabi okujja mwembuto kibi obwa malaya kibi wa Amina Swarehan nenga wakalu abakola abagamba nti innani nza bakola ndi musilamu kitegeza bakola si basilamu mulimu twaguvako twagwesonyiwa Allah tutenda nagamba nti kuntum khaira umma mwa basilamu mwakibiina ekisinga okubeera ekirungi okhurijat linnas mwajirwa yeri abantu bonna ne buli afuluma ebirali adda muzikiti buli afuluma Emirates enkowe adda muzikiti buli gwe batikira namungona salafu adda muzikiti buli gwe batikira ebugembe adda muzikiti ani agendo gamba ba Peter ani agendo gamba ba Jackson ani ali tugendere wa Museveni amugambe silamu kakuwa si msilamu ani ali tugendere wa Kabaka saba sajja Ronald amugambe silamu ka kuba nabi yawandika mabaruwa eri bakabaka ani ali gatwala buri kitebe kirino waddawa naye alowooza kukutuba darasa mpaka za Qurani ani aligenda mu bayaye ba alieni skini abenkwa kyo ani alibagenda mu abange ani aligenda kubashiba abagambo kuna makubi ani wetuti abe fenna Allah yakimanya nti kale tuyinza obutakikola n'agamba nti wattaku minkum umma muteka mwekole mwakabinja mumwe abasiraamu nga yaddiuna ila alkhair ng'omulimu gwako gwakkoola abantu kubaleeta eri busiraamu gwe mulimu gwako karo mazinya asigale barakallahu fikum na imamu sigala webali nnyo naye mukole mwakabinja ku muzikiti ng'omulimu gwamme kunonya ekigo kiri wali mugende mu kigo nabi yagenda mu sinagogi nabagalo akite munzikirizanga nembitawo byamwe nawandikibwamu nabi ekanisa eri wali ekereziya eri awo ebibati byabalokole bijjudde kunani agendo gendayo ani abange Allah nagamba nti ulaika akabinja kusingaka naba kavuddeyo ulaika humul mufrihun kakwesiima kansome hadithi bili zoka nabi sa salama yagamba nga kigamba alibu nabi twalibi nagamba nti man yahdi Allahu rajulan wahida senga Allah kulungamizayo omuntu omugu omuyekka khairihi min humuri ni'am kisinga engamiye myufu sawe ne bayirwamu emilioni makumi ana saweni ngamia myufu neri waendale gamba khairi fi dunia wa mafiha chisingensi nebijiriko kubanga lwachi sengo susinka na jaka no singana beni no singana Alexi Roberti na mala siramu kanafuka isma nafuka abudu na abade reste nafuka dija buli swala jagendo kusalo genda jifu na kempera buli swala buli swala nga Abubakar we yakuya silamulani Bilal ibn Rabaha buli mwazinyi ali munsimu na Abubakar amufuna kempera buli mwazinyi tunuire ya silamulani Abu Huraira musilamu mpya yamalale nabi emyaka 3 n'ekitundu nabi yawangala emyaka obwa nabi wawangala emyaka 2 mwe 3 ani Abu Huraira yamalake emyaka 3 n'ekitundu naye ya musilamu la buli hadithi jawliant an Abi Huraira radhiyallahu anhu oyo ajifunako empeera abange gwe Ibn Abbas atunyumiza n'agamba nti ku kiyama abantu bagenda kujja ku kiyama naye aba bakola ng'omulimu gwa ddaawa ne bakowola abantu ne babayingiza obusiraamu bagenda kuzuukirira mu bitiibwa bya bannabbi era bakubeera wamu ne bannabbi mu jjana kanku ekyokulabirako ebintu byakulabirako wayinza okubeera n'eswala zo barakallahu fikum
oina hijjayo webale nyo ogenda tuka kukiyama ne seka warugembe cheswa seka chikule baseka benjiri baje gwo imirire mu line ne baseka benjiri bayimire mu line ngemabega wawe bayino mutwaro gwabantu gwe bayingize dini nze yansira mu la seka Muhammad Badirunda simsajja watu yafada Allah nsaba musasire jali yansira mu la nze mutabani wa nalongwa bile desirante yali bulayan na nkulembera Sunday school kade yansira mu la yafada ne yali kumpera ayola buli juma jendi saza alijifuna buli swala alijifuna mpasiza zande na abana mpera zize gorina yani uwangala ne chalisi ya tunda muduka leto mgama mkukonti silamka uwangala ne reste ye mkozi wa wewaka na ye mindi jofu watasola na kuingi na musilamu olimubi nyom kazi gwe tasola na kwego mba musilamu Allah tutena na gatukuntu mkhaira umma na ye muwallahi mpisa zemuli na terina inza kwa gala musilamu abantu bayingira ngo obusiramu ku mulembe gwa bajjajja fe ne basalawo abatayirire ne mulinga luluma tewali kusanyalala bayingira lwampisa za busiramu feza feziri zitya na musiramu aita munno mukafiri bonna basiramu umaru aita isima mukafiri musiramu yakulembera okulwanyisa munne.